Musanvu budde bwa kumacha nnyo teekateeka zirikirya nnyo kutwaliza omusawo nizo zaatuuse dda nga otwalize bagamba nti 3 eri wali eno yino wanena yine wali viba yawanise abantu soko balage wali nti viba yawaniseyo dejegere ekyo kyona kirikirya nnyo bampita emusi maswango kuba kubukedde fama radio boots the microphone studio the black awareness birabidde olwaleero obulamu obutuleese tugenda kukuba ndongo eno wenyogerako bitabo kugamba mukama abadde atuyambye obudde bukedde bulungi okuba bukedde kutonnyatonya bukedde kutonnyatonya kati wenyogerera embeera erikirya oba mugagga ono nga kabadde kakodyoke n'asooka agikeeza ku makyetonye olwaleero kati kimumamanye kawungezi yaobeera fanya buli kintu kyonna kyonna ekirungi ekifo kigazi nnyo tugenda kunyumirwa nnyo ddala endongo erimu sukaali kacumbaali kedo ebinyanyanya kwegamba ate alikama okimanyiza ogwange gwetegeera kwasama era kyekindeese kitegeera ezensiga okuba drive e Uganda wano eyabali tona alimu wano alimu bujjeke tundubaale buveeyo mu bujjeke tundubaale tugende kusabula endongo eno gibata kaitasi ekata Saudi eno yabe ekwakyo kati ate njimano yiro waliko gakintu yakuba kiri massive nnyo ekintu obudde bukedde bulungi mukama adde atuyambye olunaku twabagamba final olw'enjirigiri omulamu wanyeera gwakuba ndongo kwegamba abayimbi bagenda kubaawo bajja kubaawo abayimbi nga bamanyi abayimbi nabo baagala ekyakabi ate mateeka kugamba era abaana balezi baganda baffe abali ttiimu suna beno omutima omulungi nabo baatuuse dda bino tibitera kubeerawo kuseezimu bino tibitera kubeerawo nodeka sound bajja bukyali era abaganda baffe balengera abantu balaga abantu tibatuuse dda budde bwakumakya studio yantu batuuse dda kugamba kiti kizaamu amaanyi kati gwoba kyobamanya tugenda kubisamu ku ttima er'enjawulo bali mu kuteekayo ndongo zekola ogwandeese kwasama okitegedde gamba buli ali eyo kyobamanya ettima lingi nnyo olwaleero si ttima tugenda kubisamu ku ttima n'obusuubu egamba yenjama anange omusajja anyiiga nnyo enyama yazadda sigala kugyokya teri kwekwasa abasajja abawabatuuse dda olwekyo obulamu gakusabula ndongo olwaleero Friday buli kintu kiri fayiri nnyo kimanyi buli saawuni buli omusawuni eri wano bagiteeseteesedde eri fayiri egenda kwogera bulungi wekitegedde tovaawo kaluzije sabo ne bannyabo amanya gange nze Mugagga Joseph owa Mugagga Promotions saawa zino tuli Bulenga mu Nsasage eno ngeyasuna beni nze ntegeka ensasage eyo buli mwaka era ekiriwo kati omulaba nti enteekateeka zigenda bulungi maaso Viba Sound weeri yo yamaze dde okutuuka Kalita Sound weeri yoweeri era nayo yatuuse dda erinze Smart Sound weeri kale enteekateeka zonna zigenda bulungi maaso abantu baffe mbakoowola abawagizi baffe mbakoowola mujje tudigide erino essanyu ly'omwaka temugenda kuddamu ddifuna okujjako nga mwaka mulala ogujja era omwezi gwakubiri mbaaniriza enteekateeka nnungi buli ayingira n'omusito gw'ennyama ekyo twagabudde ennyama weeri buli ayingira afuna omusito gw'ennyama tubaaniriza Suuna Beni abalinze Suuna Beni abeetegekedde ekyenkomerero abawagizi baffe tubaaniriza mujje okuyingira mutwalo gwa ssente gumu bwe buti kuyingira mutwalo gwa ssente tuyiwemu ngaga tusooke tuyiwemu ngaga
Abantu emmotoka ziri mu mafuta. Mike. Sigenda kuyimbisa yawe Takwata simu njagala ebintu byandibadde byakolebwa omusajja nkubakala kati Kalo. naye yali olete yali ezize kubanga olaba n'ebyemmangira
abantu gye bali bayigira mu harvest money bangi naye bantu bakuti muli bawala. Ugenda kwanga mungi obuti buno temye buwanvu agayo kaba kanzi kasumbuwa kakuwangu yo kyenyama kakosha kakusumbuwa ogamba sekiwaki yadduseeko n'agamba bakaba kaki okabanga kambi wayacheza ku mbizi manya ku nnyama Mudashi sembeza side ye bakoma lero insala sale nyama washa wana bakoma lero ne bakoma lero tunamanya mbezi wa mangereza jasa nyama yeyo ngako bisa ngako bitani tunga bino laba ali bitano gera biwa mutu inyama egera fa ku buti ifeyo lingo buntu bamukwatira mukwatira likutwale kifu nakugamba nti ki enyama badde ndaba nti ne mu paati giri mutusika ibe yo kyanyo ne wano okwata kati abeerukayo babakozesa ki simanyi kwanza engula ya bbaasa sigula nga yakuti bumenyeka Nene vivire once. Come on.